kwaniriza ku programu omulimisa eruna ku rwalero neno lero programu eno yanja uro kubanga tutanurudde ke kigere ne tuva mu Buganda bwe tubadde tuli okutambulira tugenzeeko mwankole tugenzeeko ku kyalo bakiyita Kyakabunga kirino mu disitulikiti ekirihula eno nno tugenze ku faamu yeyali oba munnamagye yawummula Kano Dick Bugingo agenda kuba atulambuza faamu ye atubuulira ente ze azirunda atya yatandika mpola mpola ng'alunda ente emu bbiri ssatu nnya naye kati faamu ye eriko ente eziwera bwe kuba kukama amata agakwata atya biki ebibulamu ku faamu gwe yandiyagadde okuba ne faamu ng'eyiye oyinza kutandika otya n'ogaziwa otya ye abaffe tukaaba ettaka ettaka likyaliyo kwe tuyinza okuteeka faamu ng'eno n'ebirala ebiringa ebyo tovaawo beera naffe Lwaki bwe wava mu magye wasalawo okutandika okulunda era olundira ku bugazi ki? Anti bw'omuntu bw'awummula amagye oba omulimu gwonna gwa gavumenti atiika kuba alina ekirala ky'agenda okukola. Bw'owummula totegeeza nti ojja kwegarira mu nnyumba okuuma obudde bwe bwe bunaatuuka ofe kubanga olubuto luba rubanja. So bw'owummula oteekwa kuba nga olina ky'okola ka bizinesi k'okola. Kati nze bwe nawummula nasalawo okukola bizinesi ya burunzi. Faamu eno gye tuliko bagiyita eri mu Kyakabunga ekyalo Kyakabunga eri mu Kiruhura district bagiyita Agadi Dairy Farm. Agadi ya faamu ya kika ya famire yange. Agadi twakijya mumanya g'omukyala wange bamwita Agnes nze bampita Dick. So it is Agadi Dairy Farm, faamu ya famire eri ku bugazi bwa ika 25 nyina kwente omanye nti ffe abararo tetuzogera namba naye for purposes of interviewing nyina kente 10 ate dara 10 ente atenze bwe mbare ente nkulu ezizaala abaana sibabara kakati kano twagala otubuulire oyogedde ku yiika 25 olino bwaziwulira zinzo okumukanga dino nalyo taka lya kika nga bwagaye nti faamu ya kika oyinza okubanga nalyo walisangawo sebo eno tulina njawulo mwankole tulina njawulo tetuli nga Buganda nti taka lya kika oba lyajajawo oba mwasanga mulina kati etaka ewaffe omuntu agula ettaka lyayagala era nyina n'ettaka ery'ekika liri mu Rwampara kumpi n'embara ng'oyise ruti naye rino narugura naye by the time we narugurira tulowooza nti yalimu obuwumbi n'obuwumbi kati obulimu ennaku zino ettaka rino narugura obukadde nga 20 mwaka gwa 1991 olina ente 10 watandika n'ente mmeka era lwaki owulira nti 10 kino ky'olina ku faamu yo toyagala kusukkawo natandika n'ente enyankoli ze bayita enganda eno mu Buganda ente zaali ziwerako ng'15 n'okusukamu naye bwe nabaramu nga bwe nkugambye nensanga tekikola nengenda muze enyama tekyakola kati nensaarawo nengenda muze ezamata ente 10 era ente 10 ze natandika nazo gye bayita mu luzungu mother hard ente 10 ku ente 10 ezo ze ntandise nazo era zoraba kati zorabye olwaleero zenyina njagala otubuulire endabirira y'ente zino z'oyogerako ez'amata ozirabirira otya era olunda lulyo ki oba mu lufuutifuuti gye bandiyise buridi era ente zenyina ozirabye za frisian zino enzungu eza black and white naye zino ente si nzungu mu Luganda bakiyita mareeto zino nkyotara nakwata muddugavu nakwata ente zaffe enganda enyankore ez'amawemba mawanvu nenziza teekamu enumi ya frisian kati zigenze nga zikyuka first generation zigenda mu generation endala kati ndi mu fourth generation ate kati olaba obuyana bwazo bwonna bwafuusedde obuzungu kubanga nkozesa artificial insemination nzija amaze agenima enzungu genteekamu enokrosi ate nezireeta breed era breed yanyegate eri about 85% to 90% kano twagala okumanya njawulo ki
gwe gyolina ku balonzi bano abalala bw'olambula naawe n'olaba noga nenza ate ebintu byange mbikola bwe nti kinfuula ow'enjawulo siri wanjawulo nnyo ate tikyewuunyisa kati bwe nawumula abalala bwe bawumula bagenda mu kikuubo bagenda mu buvubi bagenda mu kulima miti kati nze enjawulo gyenyina bwe nawumula nakola bizinesi nakola obulunzi bw'ente obw'amata nga bizinesi era najja na kalukireeta nasooka n'ente zaffe enganda bwe nazitunuliramu ne kalukireeta nagenda kulaba ente nyingi nga siina kyenzijyamu nendaba nti nfiirwa tezijja kundiisa ate omanyi omuntu eyakolako mu gavumenti nali manyidde okulya bulungi okweyisa bulungi okuvuga zirandi kuluuza so nagenda kukibala nti enze enganda tezijja kunsobola kati kyenakola nengenda mu nte z'enyama bolani zino z'ofate ninga nezibeera nene bulungi nazo nagenda kubala ezitaka lye nali nnyina nga tezisobola nengenda mu z'amata awo we natandikira kati ente z'amata zino enjawulo gyenyina nze nafuna kye bayita business plan ya myaka etaano era eyo business plan si nze nagikola kubanga nze sisobola kugikola nagenda nentuukira omukugu omukyala Florence Kasirye mukugu mu byobulunzi nankolera pulaani nti bw'oteekamu kino bw'ogira bw'oti bw'obalansinga bw'oti okubala emyaka etaano bw'ogyemu kino era pulaani ye gyengenderako era yagimpa 2010 nengitandika yali yakugwako 2015 naye ekirungi bwe zaawera last year 2014 ate nali mukugu mu bulunzi nga nsingirayo ddala nabe nasangamu nga balema so nze enjawulo gyenyina najja mu bulunzi bw'ente nga bizinesi saajja kukora kurunda kubanga taata wange yali mulunzi w'ente nejjajja yali mulunzi w'ente omanyi abaraarofe obwaffe kurunda nte so nze sirunda ngaabo nakifuurako ekyenjawulo nengendako eddaala eddala waggulu ery'obusuubuzi mu kurunda bwe mba ndiise nte bwe nzita ne zitaayaaya ne zirya omuddo nga zino ezaffe eza bulijjo nteekeddwa okuzongerezaako omuddo omulala nga sayireji ente zino ente nga tetanaba kutuuka kuliisa kw'ente ente z'amata osobola okuziganyirwamu ki era ekyokuliisa ngenda kukibarra muno oteekwa kusooka kufuna ente gye bayita breed entuufu oteekwa kufuna breed ennungi breed ennungi bw'oba oli mu bizinesi oteekwa kugiwa emmere ennungi gye bayita feeds kataawo oba oli mu bizinesi oba oyingidde obusuubuzi kati zino ente bwe nazifuna zimaze ebbanga nga nzikora nzigendera era olaba nyina omukwano nazo kati bwe nafuna breed eno kati ntandise kugiriisa emmere naw emmere nyina emmere gye bayita supplements siziriisa ddala nti za biyumba aa era ojja kulaba nja kuziriziwa saawa bbiri ku makya nga tukama nenziwa na saawa mwenda emisana nga tukama nziwa kilogulaamu 10 ku makya na kilogulaamu 10 za sayireji zona kikumi oba buli emu ente zenkama ziri ente ataano zokka zezirya emmere endala zona siziriisa zinaba kutuuka ku kapasite egyo naye nsuubira omwaka ogujja singa enkuba etonya ne tufuna omuddo n'emmere nungi ente zona ngenda kuziriisa nfunemu kyenjagala bizinesi yange ekwatire ddala kati bw'oziwa kiro 10 ku makya n'oziwa kiro 10 emisana esaawa ezisinga ziba zirya kumpi tezigenda wala kubanga ente bw'eba etambudde nnyo kati emmere gyeridde calories amaanyi agandi badde gakora amata gonna gonoonera muki mukusala emmere kyebayita free range kati zino olaba nziwa emmere eno ate ziyina padoka zaazo kumpi ate padoka ente gyeba eririddemu mulimu amazi tegenda kunoonya amazi ku ruzi amazi gagisangaawo kyova olaba yeno enjawulo gyenyina mu feeding tukulabye ng'ennyana ozigabirira amata lwaki tozireka nezeeyonkera ku maama waazo kati obulunzi obw'ekikugu oba obw'omulembe ente eyagala bw'ezaala togirekera nyana ennyana ogigijjako n'ogiwa amata n'ogigererera kubanga ente bw'oba ogirekera ennyana yaayo eyonke ng'ezaffe ezedda ez'enyankole kati bw'eba eyonka tomanyi nti olwaliro ogiwadde eritaemu oba ogiwadde erita bbiri oba gagibuzeemu naye bw'oba ogiwa oba ogiwa ekipimo oba omanyi nti ogiwadde kati zino olaba nziwarita bbiri emyezi ebiri egisooka then
emyezi okugogo kusatu kutuka gokutano rite mwemu bweweze emyezi etano ebate kya damu kunywa mata kubanga na mata dagonga kora chi ngabara ate kyo vora banyuno mukwano kati enyana bojija ku mama wayo mwabantu nembera nga mujiwa mata ebye manyinti tata ne mama yoyo muntu ajiwachi ajiwa mata jukira anti tuchagenda maso ne programu eno mulimisa era lero tuli ne kanodiki bujingo onono munamaji ya umula na ye katugende ko mukumula katono wabula bwituko mawo agenda kuba tubulira gwe omulunzi mu buddo bwecheya bobango tawanyizibwa no muddo otawanyizibwa na amazi mucheya oyinza kolotya na ye bobo yagala kutwega tako ku programu eno mulimisa oyina ekibuzo kyagala okubuuza oyina obubaka bw'oyagala kututuusaako genda mu ssimu yo teekamu ekigambo mulimisa buuka wakabanga teekawo ekibuuzo kyo teekawo obubaka bwo sindika ku 8338 tujja kuba tusobola okuddira ate twongere okwegeganya naawe tuvaawo tukomawo.